Omulambo gwa Henry Lukwago gukomezeddwawo mu ggwanga lya Uganda. Omulambo gwa Henry Lukwago eyafiira mu ggwanga ly'e Kata munnange gukomezeddwawo mu ggwanga lyaffe erya Uganda. Nga tetunnaba kugenda mu mawulire ga Henry oba ku updates kubatangazaamu ku biki ebigenda mu maaso, tugenda kwogera ku ngeri banku bakyeyo abakomyewo ewaka engeri gye bafaamu. Mukyegendereza ente nno ennaku zino banku bakyeyo bafa nga baakaddayo ewaka, ate nga bonna abasinga okufa munnange battirwa lw'abantu be bamanyi. Abantu be bamanyi be babata. Tufunye complaints nnyingi nnyo oba tulabye obutambi bungi nnyo obw'abanku bakyeyo abafudde, abamu ng'aba family members ab'ewaka nga maama oba taata oba senga oba kojja oba jjajja oba baganda be nga be bamusseeko ne bamutta, abalala inga ba online husbands, boyfriends and husbands be bafuna ku internet inga be babaviirako okufa oba be babatta. Naluli twafunayo akatambi ka muganda waffe eyattibwa baawe, baawe yamutta amangu nga yakava Saudi Arabia n'ayingira mu kibuga ekya Dubai, omusajja n'amukkako n'amuttirawo bwangu ddala. Kino kikulekawa era okiyigamu ki inga gwe omuntu? Twetaaga nnyo muyige mu buno obutambi bwe tuba tubakolera, naye simanyi lwaki mubuyitako buyise. Tugenda gendako mu biki ebigenda mu maaso, twogere ku nsonga lwaki banku bakyeyo battibwa inga baakaddayo ewaka. Yenze Sheila Adita, subscribinga ku YouTube channel yange eno, tuteekayo obutambi nga bwe buti tubaterayo bonna musobole okufunamu ekyokuyiga bw'oba oli awo, bw'oba nga obadde oyina information gy'onoonya osobola ogisanga wano eno. Subscribinga okwate ku kadaako buli video gye nteekayo ekutuukeko bulungi, commentinga tumanye endowooza yo nga gwe omuntu alaba obutambi buno. Katugendeko mu katambi kano eno tukawuliriza ate era tukomewo. Mwe baana mwe, ennaku zino kati ekiriwo buli kadama addayo ewaka ali welcomed by the fiancé, the husband, the whatever you may call it, oba online shopping oba what. Naye which is okay, it's not bad, but nina ka story ke njagala okubanyumiza. Nakawulidde wano eno ku internet. Munange kadama ngaddayo ewaka. Kadama waddayo ewaka yali welcomed by the online shopping ne baawe yennyini taata w'abaana gwazaalemu abaana yajja ku kisaawe, ne online shopping najja ku kisaawe. Munange Kadaama yalekawo taata w'abaana, Kadaama n'agenda ne online shopping. Kadaama abeera ewa online shopping nnaku bbiri, abatemu nga tebabazingako mu nju gye yalimu ne online shopping. Kadaama nga bamutemaatema nga bamutta. Nawulidde byabadde Kayunga district. Kadaama nga bamutemaatema nga bamutta. Omulambo guno baguteeka ne mu kikutiya. Kanti munnange kati abantu beebuuza ani yasse Kadaama? Baawe, taata w'abaana, oba online shopping ye yamupangidde abantu ne bamutta? Ebibuuzo biri awo. Bannange Bakadaama mwegendereza abantu bamusse nga baagala sente Kadaama z'ataabadde nazissaawo ezo nga bamugamba tuwe sente, Kadaama ngawoza sirina sente. Kati Kadaama obulamu bw'ensi yabuvuddemu bwatyo, oba online shopping eyabadde mu lukwe, oba taata w'abaana yeyanyiza okumulekawo, tewali yamanyiza. Naye nga bannange be careful. Nze ngamba wadde nti olina omuntu w'omwagala nnyo, at least first go back home, meet your parents. Oba afuna awantu aweekusifu nga tewali muntu yenna yenna amanyiwa gy'oli. Naye bannange ebintu bineeno si byangu. Omukyalo oyo kandowooze mumuwulidde bulungi. Omukyalo oyo kansuubire era kandowooze mumuwulidde bulungi. Oyo si ye muganda waffe asoose okuttibwa, si asoose bangi bazze nga battibwa, abalala ne basimatuka ne baddukawo nabisago. Obutambi buneeno tubuteekayo nnyo nga tubawoninga ne tubagamba bannange abaana ab'obuwala abali ku byeyo mwesonyiwe okunoonya omukwano
ku social media mwesonyiwe okunoonya omukwano ku social media lwansonga si buli muntu ali ku social media nti mutuufu. Social media eno ejjudde abantu abakyamu, abantu ababi, abantu abalina emize egy'enjawulo, abantu abalina ebikolwa eby'enjawulo, abantu abalina enneeyisa ey'enjawulo. Ne tubasaba mwegendereze nnyo abantu. Kyolaba ku social media, it's a person under a mask. You're seeing someone's mask, but you are not seeing a true person. Mundaba nnyo ku social media, but it does not mean you know me. Only those ones that have gotten a chance to stay with me under one roof, one room, share some happiness, talk with me, spend some time with me. Abo bokka be basobola okuva ne bagamba sincerely Adita is a good person or Adita is not a good person. Era ne tubagamba naye bano bootalabyeko in reality nga olaba bulabi bifaananyi. Those people are very, very bad people. Era ne tubasaba ne tubagamba men that come on internet seeking for love, abantu abo bafere. Ne tubasaba mubeegendereze nnyo ne tubagamba they only come to you because they know you are in a lack of a relationship. Era you are in a desire of starting a new life okufuna patana. Ne tubasaba ne tubagamba inga tonnaba kubaako kintu kyonna kyonna kyokola entrusting this person, kumuteekamu bwesigwe, sooka omunoonyerezeko. Give yourself time oleme kufuna bizibu. Abaana babase nnyo naye ng'ensonga ebasa beeba n'abasajja be bafunye ku social media. Abasajja abo mubaleke, abasajja abo mubeesonyiwe, abasajja abo abasinga batemu. I think gwobanga oli muno wa Uganda, you've ever come across such a story. Abasajja abali bafunanga abawala ku Facebook mu ggwanga lyaffe erya Uganda nga babayita bulungi nnyo okujja basisinkane, nga babanywesa ebintu ebikyamu, nga babatwala mu nnyumba, nga bamala bakozesa, nga babatta emirambo gyabwe nga bagikumako omuliro. Era poliisi yagenda okukwata abaami abo nga they have almost killed abawala 14, nga they have almost killed abawala 14, naye nga bonna babatta mu tuluba lyerimu ate nga babajja mu kifo kimu, babajja ku Facebook. Kati awo wetukusabira nga tonnaba kwenyigiramu ebyo ebintu, agenda relationship, agenda bino, agenda biri. Better very careful. Era n'ebintu by'abasajja okubanoonya ku social media bireke. Omusajja omutuufu ajja kujja, just give yourself time. Wabula nga tetunnaba kufundikira katambi kaneeno bannange, tulina amawulire ga muganda waffe eyafiira ekkata. Omulambo gwe gumaze ne gutuuka mu ggwanga lyaffe erya Uganda. Mwenda baterawo akatambi mubeerenga mugulabako. Muganda waffe ono amawulire ge ag'okufa gazigazitaasanyira ku mikutu gya social media, ebifaananyi bye ne bitambula, ne bamuteekayo ne bamulanga, n'abanoonya ssente ne bazinoonya nga balanga muganda waffe okuba enti nno yavudde mu bulamu bwesi. Katugendeko mu katambi ate atukomewo. Video za leero bwezityo bwe zigenze, kansuubire nti nno muyizeemu ekitono, wabula gwe wenna atayizeemu ekyokukolera sikiina munnange, mwannyinaze sikiina. Lwansonga tuteekayo obutambi nga bwe buti bukubaganyeeko ebirowoozo. So bw'oba toyizeemu osobola okweyambisa comment section n'olaba ku biki banno bye bakomentinzeeko oba n'olaba ku ndowooza zaabwe ze bawadde. Naye nga nze omuntu nange nkuwadde view yange, nawe oliwaddemba okumpa eyo nga weeyambisa comment section. Gwe wenna eyasubscribinga nkwagala nnyo, wakola ekintu kirungi nnyo, wabula gwe atasubscribinga munnange ekyokukolera era tetukiina. Weguba gwe mununuzo gwo ogusoose okulaba obutambi bwange, okola ekintu kirungi nnyo, tuva nga tusubscribinze, kwata ku kadaako kajja kuyambako nga buli video gye nteekayo ekutuukako bulungi nnyo munnange.
obeere memba omu ku ffe nga nawe osobola okusalawo ku ki kyetuteeka ku channel. Kansuubire nti nno ba housemaid bakadaama bankuba kyeyo muyize mwesonyiwe relationship za social media, mwesonyiwe okunoonya abasajja ku social media. Ekintu ekyo kirabika ng'ekirungi naye ate kibi nnyo. Wali ddala bano abajja ne babawa amagezi osobola ofuna omusajja ku social media. Kisoboka osobola ofunako omusajja naye percentage yabo abafunye abasajja abatuufu nga tebali ku nziro, percentage ntono nnyo. So saagala obeere victim, weewe emirembe. Being single is not a crime. Being single is not a burden. One day you get someone akwagala ebyaddala gwe gumiikirizaako omuntu akwagala ajja kujja nga tomuyise. Yenze Sheila Adita Embagala.